Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero nze nammwe abakyala, mulimu abakyala abalina ekizibu eky'okubeera nga buli w'ogenda mu nsonga zammwe ezo ez'ekikyala ng'olwamu olwamu okuvaamu nga wiiki egwa wali ne kugattako ne wiiki eyookubiri. Eddagala lino ligenda kuba likuyambako gw'alina ekizibu ekyo ng'olwamu okubeera ng'ovaamu. Eddagala lino liyitibwa ekitonto. Ekitonto ddagala nnyo ku nsonga eyo, naye tetugenda kikozesa kyokka, ogenda kubeera ng'ogattamu n'eddagala eddala lye ŋŋenda okubeera nga nkubuulira. Kati bw'ofuna ekitonto kino teeka mu ssefuliya, nkusaba ofune ssere, ssere mukuuleyo yenna era naye mwozeeko bulungi naye mugatte ku kitonto biteeke mu ssefuliya, ofune ekifumufumu n'ekifumufumu ekyo osobola okkikuulayo kyonna n'ofuna ebikoola n'emirandira birongoose bulungi era nabyo ekifumufumu kigatte ku ddagala eryo, teeka mu ssefuliya, ofune etteete, funa etteete nalyo lirongoose bulungi likuuleyo obukuuzi nalyo ligatte ku ddagala eryo. Ofune ne mutasukka kkubo, funa ne mutasukka kkubo naye mufune naye mugatteko. Kati eddagala eryo nga bwe ndikugambye beera ng'olifunira wamu, teeka mu ssefuliya, beera ng'oteekamu amazzi, teeka ku kyoto tokosa, litokose. We liba liyidde ng'olaba litokose bulungi liggyeeko liteeke wansi lireke liwole lisigale mu kibuguumirize ekitono, beera ng'oteeka mu kikopo beera ng'onywako. Eddagala lino olina kulinywa wano olunaku lw'osoose okgendamu. Tugeze bw'ogendamu olwaleero beera ng'onywa ku ddagala eryo, linywe ku lunaku olusooka ku makya beera ng'onywako akatundu k'ekikopo, ne mu ttuntu akatundu k'ekikopo, ne kawungeezi onyweko akatundu k'ekikopo. Onywa katundu ka kikopo, lijja kuba likuyambako gw'alina ekizibu ekyo eky'okubeera ng'olemeramu nga bw'ogenda mu nsonga olwamu okuvaamu, beera ng'onywa ku ddagala eryo lijja kuba likuyambako ku kizibu ekyo. Akambayo WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.